kuva lwe basiba kyumi nabagamba bonna abawanda omuliro ne mbagamba omukazi atusinzizza amaanyi amampaati amasappe n'okwetiribuusa tusooke tubizza ebbali we tubanga twagala yamba kyumi nakyogerako of course waliwo abankwera nga jeno ng'okankanye ennyo ng'ozinze omukira mu magulu ako kaba katengo tetusobola kwetonderako kafulu bamuyita nno nafulumi amaanyi ge tuteeka ku amaanyi ge tukusinga amaanyi ge tulaga ku social media TikTok, Facebook n'ebirala nga tukomenti nga tulayike nga tuvuma singa tugateeka ne ku ground kyumi yandivudde mu kkomera nefulufigo olaga obuyinza bungi amaanyi mangi nange fulufigo olaga amaanyi mangi oba nkukwatemuuko katono gwe mwana wa maama kicyo ntegeeza omukwata muba mukwate mu mutima gungamba oba mubakwatire muuko nabuuza abawo fulanga ne mugamba lwe bakwata sefu ko gwasooka wali omukozeeko omukwano gw'ekimmemete simanyi mugulidde motoka alufadi simanyi mugulidde kamera simanyi muwadde obukadde munaana simanyi ololo waita mpakaseera mpawe kaaga sefu ko n'ayingira ekkomera sefu ko wamumala nadda ku kyumi abantu bonna abatulaba we bakwatidde kyumi abaha abadde yeetadde na ku kifo kya manager yasooka mmukozesa ngategeeza ng'amuwa emirimu n'akola ng'amunona abaha asula kireka avuga emmotoka n'ajja mpaka kyumi gy'abeera ku Salama Road n'amuvuga n'amukozesa ennaku ssatu ng'ali wuwe sisobola butabya bantu bano kyumi atuusa zele mu kkooti temulinnye yadde ku ground yadde sindika omubaka nti oba munnange ndi bize naye nga mwabeeranga naye mumukozesa buli kimu lwaki saabya bantu bwe batyo nakugamba omubbi w'otamukuba ng'akyali wa neyiba omubbi takkuta abanga mayembe w'amala bali addako gwe kitegeeza wensaasira bano abasajja nange bugenda kukyowulire nga giwunye Expo TV to the world.